Kafundezi Primary School erisangibwa mu ggombolola y'e Nabingola mu district y'e Mubende gye tusanze abayizi nga basomera wansi wa miti. Essomero lino lirina ebibiina bibiri byokka ebyazimbibwa gavumenti nga musomeramu abayizi b'ekibiina ekisooka n'ekyomusanvu ng'abayizi abasigadde basomera wansi wa miti. What is the present value of 6 here? Abayizi n'abakulira essomero balaajanidde gavumenti ebayambe ku mbeera eno. Tuyina ebizimbe, tusomera mu byayi, n'emisota giba giri kumpi n'otulya. Tusaba Uganda, tusaba gavumenti ne disitulikiti okutwalizaawo omu ekiyambe. Ky'abantu babba ssente za gavumenti ne bazitwala. Kakati gavumenti lwaki tetuzimbiramu ebizimbe? Naffe ne tubeeramu eky'omugaso mu budde bw'omu maaso. Enkuba netukuba netulwala netulemwa n'okusoma netwosayosa. Ebitabo byabwe bitoba, abasomesa ne badduka, n'abayizi okugenda mu kilaasi ez'endala, lesoni ze ne zikomaawo. Baabakulembeze omuli ssentebe w'eggombolola y'e Nabingola David Kigangali n'omuwandiisi w'ebyenjigiriza e Mubende Daniel Zizuwa Kazibwe boogedde ku kusoomoozebwa okuliwo. Naye abalina ebizimbe ebirala ate ne babongerako ebirala ng'abatalina tebasobodde kugira ki kufuna mukisa gwa kufuna kyekisinga okutuluma. Naye tetuyinza ekizibu kimalawo mulundi gumu naye nga tukiriko. Ne mu disitulikiti y'e Mayuge embeera y'essomero lya Nakidubuli Primary School naye eyungula ezziga. We tutuukidde ku ssomero lino ng'embaawo, abasomesa n'ebibiina ebiriyo tebimala era ng'abayizi basomera wansi wa miti. Abaana bali around 400 plus ate abaana amina abasomesa bali 7. Abakulembeze b'ekitundu nabo balaze obwennyamivu bwabwe. Aye ffe tugezaako tujoba mu ofiisi ya kaawo, kaawo akusama busame, kaawo mukambwe yiino mubitirivu yiino oziraba otuuka ya kaawo kumwinonola bizibu oti ni bino. Kwa bizoro binga nti ga tekokuba recruitment ya new teachers mu Mayuge district. Gyebuvuddeko gavumenti ezze ekola ebikwekweto ku masomero g'obwannannyini mu bitundu ebiwerako era agamu ne gaggalwa olw'obutaba na bisaanyizo nga gano.